Kituufu amambuluga gajja kiro ag'emisana gatta naye nga wenna anywerera ku mukutu guno weesiimye nnyo. Kaŋŋamye nti ojjanga kwankuba kubanga Nakibenge yatumalira ebyalo. Kawumpuli tagenda ate gwe n'okuba emisota. Kubanga tebakulagirira litanga byate n'oyokya ebinsambwe. Okujjako nga teweettanira. Ate bw'onodda mu kugandala ng'enkwenzige nga teweettanira. Ojja kuba okatambye. Onaaba otambye amagero. Okufaananako atadde ekisa obusungu ku mumwa. Kubanga munnange. Ebintu ebisoba gw'okafiiramu. Era wono okitegeerera nti ensambu z'abaluuta munnange entabalo z'abedda zakungula bitigi. Ate nga munnange ensambu ya munywanyiwo bw'era kusuza njala ekuliisa obunyaala. Mwana wa mutambuze watali bwantajja atobera ku lusebenju ekyo bwe kiri tolina kukyegaana. Kitamu kya muyiga n'omuguzi akyegaanagaana. Ate nga munnange ow'enkomagambi akomaga ekituyasa so nga n'ow'empeesa mbi bw'atyo awoza nti mpeesa ka mwana y'empeesa mbi. Kakati oli kyabadde yeebuuzaako kyatamanyi naye nga teyabadde yeetaaga kukimanya era tujja kumuyamba tukimutegeeze tukimusomese akitegeere kubanga guno omukutu gw'abantu bonna gw'abantu kuyiga naye muteekewo ebirowoozo gwe towuliriza buuliza n'ogenda nga totaddeewo komenti wano teekawo komenti commentinga sharinga likinga olulasanga YouTube channel mugiwa amaanyi musubscribinge ng'emikutu emirala gyonna era bwegiwagirwa ate ne guno ogusomesa olulimi Oluganda tuguwagire. Lwaki ebintu eby'ensonga tebiweebwa nnyo budde? Lwaki mukutu nga guno teguwagirwa ng'ate gusomesa olulimi lwa Ssaabasajja? Abantu tebakyawa budde bintu by'amakulu. Baagala bintu bye bamukubye bamumenye amubye ono yasigudde mukagundi ebiwe bitu bibaagala. Musumba gundi ali mukulwanagana nono oli ali mukubataka bya bufuzi babeeramu. Ebintu ebirina amakulu tebikyaweebwa nnyo budde. So nga ate abantu beetaaga okumanya, beetaaga okuyigirizibwa. Omukutu guno tugwetaaga. Tuleme okukuusakuusa nga anaakwocha nti siiga wevu. Omukutu guno #olulasange YouTube channel. Kale no naawe onaaba mu butuufu wafubitizi erilizo omufu olubugo gy'obeera nti emagombe eriyo empiso nti anaatunga singa onojja ku mukutu guno n'obaako kyoyiga naye n'ovaawo nga totaddeewo wadde akagambo like nga tokonye ku kagambo ako like oba nga tosubscribinze subscribe oba nga tosharinze kiba kyabulyaza amaanya kyennyini ensega kyeri omulamu. Ekamba atulire kubanga munnange ennungu enkaliriza ekisate wonna ate eddagaleka lye lituuka ku ndwadde olubalaaju. Amagwa ga namunungu tugayita embalaaju bwe gaba mangi bwe liba limu tuliyita olubalaaju. Namunungu kaba kasolo naye kaba nago bwe kasunguwala ennyo bwe kanyiizibwa katugeze nga waliwo obulumbaganyi kuko katandika okukasuka amaggwa ago era gwe munnange gaba ga bulabe nnyo. Liba liggwa lisongovu liwanvu bwe liti. Liba liwanvu bwe liti ko katono naye nga we gakava munnange weewuunya naye nga butonzi bwonna Katonda bw'ati bwe yakatonda nako bwe katowe kasobola okwerwanako nga kakasuka embalaaju ezo oba amaggwa g'akaago ge kabeera nako ate tegakaggwamu. Kiwanuuzibwa nti gano gavaamu mumera malala gano gavaamu amalala gajja. Kale nno obutonde bwo bwewuunyisa. Eriggwa eryo lirina mugaso ki mu buwangwa bwa Buganda? Ono yekaze ku YouTube channel Olulasanga yekka yasobola okutegeera kubanga bino biringanga bya kisawo. Olina okusasulayo osobola okutegeera eddagala ly'ekintu naye kakati guno omukutu gwajja gubayigiriza ebintu bino. Gwe tolina na mpeke ya nsimbi gy'otoola okutegeera nti namunungu eriggwa lye lituyamba okwetangira ebizibu. Era telirina kubula mu nju ya Muganda kubanga buli we libeera mu njuyo obeera weetangidde ebizibu. Abasajja bateeka obutundutundu bw'amaggwa ago mu waleti zaabwe nti bafune emikisa ate era batambula nago mu mpale zaabwe okwetangira ebizibu eby'engeri ezitali zimu. Kyekigendererwa era ge makulu g'eriggwa eryo. Kale eno temugazannyisa gabbeeyi kintu kya bugagga nnyo naye nga bwensomeseza ku maggwa gano aga namunungu
namunungu waliwo olugero olugamba nti ow'olugambo namunungu waatuula waaleka amaggwa newankubadde era ow'olugambo kawumpuli bwata amakataleka awo naye abantu ntuuse ne ku ebyo kantalize bino kansiibulire wano awangale maaso moji.